Polisi eriko abantu babiri beyagombyemu obwala okuva mu bitundu bya Busia abatendekeddwa basobole okugatta kabinja k'abayekera ba Allied Democratic Force nga bakwatiddwa nga bagezaako okufuluma eggwanga nga bayita mu bitundu bya Arua. Basobola okugezaako okwagala okufuluma eggwanga nga bayitira mu kitundu ekya Arua era polisi mu kitundu kya West Nile ne polisi mu kitundu kya Ivory West. Nga bano bakolagana n'abakessi aba CMI Crime Intelligence ISO ne ESO basobola bakwata nga bagezaako okufuluma eggwanga ku nsalo ya Lia Customs Point basobola okuyingira DRC. Bino mwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Enanga abitegeezezza bannamawulire abamusanze ku kitebe kya polisi e Naguru ng'Enanga ategeezezza nti basalawo okunyweza ebyokwerinda ku nsalo ezisinga oluvannyuma lw'okukizuula nti waliwo bannayuganda abatendekebwa okwegatta ku kabinja ka ADF n'oluvannyuma ne bafulumizibwa eggwanga ne beegatta ku bannaabwe abali e Congo. So bano ababiri omuli Kwesa Isma miaka 19 nga mtuze we Mawero East Division e Busia ne Abdalla Sharif miaka 23 owe Sofia SL era mu Busia Municipality abantu bali babula nga bali baina engeri gye batendekebwamu mu ngeri enneekusifu n'ekigendererwa eky'okuyeekera eggwanga lino. Enanga agamba nti kati essira balitadde ku kyakuzuula ebimu ku bifo omutendekerwa bano era nga si wa kussa mukono okutuusa nga bonna babakutte. Mu ngeri y'emu Enanga ategeezezza nti poliisi ya Old Kampala eriko bodaboda 21 ziyanunudde ezaali zawambibwa ezimu ku woofiisi z'abakulembeze ababagoba ba bodaboda mu Kampala. Bakutte n'abagoba ba bodaboda 5 okuva mu bitundu by'e Muyenga, Mukono wamu n'ebirala abadde batega abasaabaze bannaabwe babeera batisse ne bababbako ebintu byabwe ng'Enanga bw'alambulula. Nga bano basobodde okukwata ababodaboda 5 omulalo w'omukaaga yafuna ebisago eby'amaanyi abatuuze oluvannyuma olw'okumukakkanako ne bamukuba emigga emizibu ennyo egyamuviirako okufa. Naye nga bano abataano n'oyo w'omukaaga yafudde baali beenyigira mu kikolwa eky'okulondoola abasaabaze munnaabwe gw'abasaabaza bageraageranya anaatera okutuuka ewuwe oba mu kifo ekyekusifu ne balyoka bajja ne bataayiza omusaabaze. Ate yamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano ASP Luke Owoyesigire atangazza kabenje akaaguddewo amakya g'olunaku olwaleero mu bitundu by'e Busega nga kano kafiiriddemu omwana ow'essomero Matias Ssekanjako yakusakidde eggulu erino ku lwa KSTV agaleero.